musaabe tutereze swala zaffe twekubemu tooki nga ffe tugikube ne mu baana baffe nabatwetoolodde. Gwe maama wanu buli muntu yazaalibwa maama okimanyi bulungi nga tetukikunnyonnyodde alina obugayaavu mu swala. Maama wakuzaala ne tunaagumikiriza okubeera mujjana w'ekitiibwa Allah ngetumagamaga bwe tuti tunoonya bannyaffe tetubalaba. Ejjana Allah enaanyuma mmwe, ejjana Allah enaanyuma nga tunoonya bannyaffe mu jjana tetubalaba, naye nga bannyaffe twabalaba ku nsi ebbanga lyonna nga batuuka n'okwesibira mu bisenga amaziga ne gabayitamu nga baagala abaana baabwe babeere bulungi mu nsi. Mama bambuuza ekyobugagga kyalina mu nsi talina kyasobola kusongako, asonga ku ggwe, ye ggwe ekyobugagga kisookerwako eri maama wo. Ddala emibiri gy'abamaama baffe ginaagumiikiriza omuliro gw'ekitiibwa Allah. Bwe gibanga gyanafuwa nga gitusitula, wallahi emibiri gy'abamaama baffe minafu gisobola obutagumiikiriza omuliro gw'ekitiibwa Allah. Gisobola obutagumiikiriza omuliro gw'ekitiibwa Allah. Wallahi tegikyagugumiikiriza, tegyagugumiikiriza. Twetereze, maama okimanyi anafuwa mu swala, jjana enaanyuma etya ddala nga maama otaliimu, taata wo anoonye mashariki n'emagharibi, okimanyi taata ono asaala yindi mu Ramadhaani wajjako mu muzikiti, ne taata wo munoonye mu jjana nga tomulaba, onoonye omwana wo mu jjana nga tomulaba, onoonye baganda bo mu jjana nga tobalaba. Mubakoole mubatiise omuliro gw'ekitiibwa Allah. Abantu bagenda kusimba ennyiriri, wamasiiduhum ila nnaar. Allah tagenda kukoma ku ekyagenda kufundikira abaalagatta ebiswala basudde muliro jahannam. Abantu bagenda kusimbibwa ennyiriri nga batwalibwa mu maaso g'ekiti, batwalibwa mu muliro. Abantu bagenda kusimba ennyiriri nga batwalibwa mu muliro, naye ng'ebbugumu eriva mu muliro ensuza bwe zitandise okubambukako olw'obusungu bw'omuliro gw'ekitiibwa Allah. Jiba ne tunaagumiikiriza obutalaba ku Allah, kinaaba kitya nga tulabye ku Allah bwe tubadde tusinza ebbanga lyonna. Gwe amaaso go ne gatalaba ku Allah nga tukakasa Allah tugenda mulabako nga tuli mu jjana, tutereze swala zaffe, twebuulirire lwaki ogatta esswala. Wallahi nooba waakava mu kikolobero, nooba waakava mu bwenzi, esswala neetuuka, funa wuzu, teeka omusaala mu kibula osaala esswala.